Balamusizza bannayuganda bannange mwenna. Erinnya lyange nze Muwonge Frank Bill, nga nva mu kitongole kya Airtel Mobile Commerce Uganda Limited. Ndi mutabani w'omwami Kasozi Awaangaalira e Nansana mu Kyaddondo, ate era ndi muzzukulu wa omugenzi Kibazo eyagalamizibwa emitimbo gye mu Ssingo. Nva mu luggya lw'omwami Yowaana Lubega Kagugube eyagalamizibwa emitimbo gye Ssingo mu lunyiriri lwa Mulyazzaawo emitimbo gye Ssingo. Omutuba, nva mu mutuba gwa Nakyewa e Buzinga mu Buddu, ate era nva mu ssiga lyayiga emigamba Mawokota. Akasolya kange nva mu kasolya ka Nsamba e Buwanda Mawokota. Ndi musajja Muganda era neddira ngabi. Akabiro kaffe Jirengesa. Amubala gugamba nti kalikutanda. Nekakusuula mu bengabi ensambaganyi. Nzaalibwa omukadde w'okyalya Elizabeth Kasozi Awaangaalira e Nansana mu Kyaddondo. Njagala okutuusa okwebaza kwange eri Mukama Katonda asobosezza Kabaka waffe obulamu obulungi n'obuwangaazi ku nnamulondo ye. Era nsaba Mukama amwongere ekisa, ayongere okutugatta obumu mu Buganda yonna, ate sinakomawo wabula mu Uganda yonna. Ssaabassajja Kabaka Awaangaale. Airtel Money, instant, secure, borderless.